bulungi kizaamu amaanyi nange mbeje nkusanzeeyo ezamunyonyonyesa era bakutisa obubaka banebalize njo bebaza sembe banebalize bagenda omusajja asiimu mumativu nyo kyonna ekireeteddwa nebakulabidde bebakubanga olabise bulungi ndabise bulungi kagalubindi kekutikavanko gonvuzisoi njeru hajimu nkasabula abalina okutubuulira ebbeeyi y'emwanyi emwanyi ziyimiridde zitya batubuulira lukoobwe bamuloga abalina tubuulira ebbeeyi y'akasente kati kiro y'akaseyigidde emitwalo ebiri batubuulira gundi bamuloga yeetambulireko endowooza ekyo ekyobugagga kyo ate olwo yagamba nti awe otambudde oyitakula bulungi endakekindi wali w'amaanyi era ndi w'amaanyi lwaki takulangako nga takulangako oliawo olimuwakumala alyaganda kasinigira atiolaba omusajja oyo singa agoddenyeokumulwanga nenjira oversport naye olwokuba ebintu engeri abikolamu naye nga mweyageya ageya ali kupikipyaa naye bagimuwadde omugagga emaka abaiza abuobulamu bwensi eno towanga muntu akusingako magezi oyinza okubanga bweyita amagezi bwebusiru kiddemu nga ye bweyita obusiru bwe ge magezi agamuleetera okuba ga kusinga era nze ntumuye abagagga nti ebyekisirusiru byolaba byakolakola ebyekisirusiru gemagezi gagamuleetedde okusinga bwekwoyita amagezi amangi ensonga lwaki gakyakukomyawokwegeziwazakatubulidde ku experiensi ya mubika nasooka nennumwamu naye ate nensanyuka nenziramu nenkuba akafaananyi bantu kibe babisenga tekuli mutobonna balamu ate bonna banene babika omukulu ne babika pulezidenti ne babika jenosale ne babika muganda nge segirinya bonna balamu ate bonna banene nenga nti nange bantadde mu lugwoolwo bamugejesezaatotubendinga baaba oli ku social media otubendinkikomi abantu bagambe ndi mulamu bane lugonvu mulamu aliterete n'okusinga bwe yabadde bagenda kuga bino bikadde tuvamuswalatuvamuswalatyagala kwebaza ababadde batuweereza ennamba z'abasawo bamwe abenjawulo mwebale nnyo naye omusawo waffe ali mwekereziya olutaali zendi musajja mukatuabantu bambadde ennamba z'abasawobambadde ennamba z'abapasita ndi musajja mukatoliki tuweekereziya yange ekitiibwa ekereziya ekola ebyamagero fathangobya gyali bwe ŋenda ekukalaago nsaba ku sinagoga bwe ŋenda ekiwamirembe nsaba era tuli kyendi kiri lwa katonda wange owekereziya katolika bazirina bo zo zibakolera w'omulaba waali oyo eyamutuusaawo oye bwatyo ndowooza ye naye sebu omuleke nzikiriza ye naye ng'ababika ndi mulamu kyenjagala okubagamba lugonvu si muloge lugonvu byayiseemu kitundu ku bulamu nga naye bwe walwaza maamawo n'omujjanjaba naawe ne lugonvu bwe yalwadde senawo bamulongoosa ki mufamiro temwinamu ku mwali mulongoosezayani yakubuuza nali nkubuuza maama we kye bamulongooseza kwegeziwaza ndi mulamu newaza abantu abatwagadde abantu abatusabidde esaala abantu abatulambudde abantu abatuliisizza nze mwezi mulamba ndi waka nakanyiryokalaanyamangu bakagumeko kututte no tutte nesiwasi wagaabakyala badambuza lugumbuaaa esabo lyemutulagirire esabo lisibuka wakawaekira maliya waali yozefu omutuukirivu waali malayika ga buli eri tumusaba oba otwagaza ki naawe kikyombuuzatoli mumativu owa tugende n'ekyo
Botambula otya ku kisenge nagwaddemu obulwazi kati ate obulwaddemu nombwebaza Katonda obundete bunda z'abantu mikwano gyange nakutadde mu kifo bwembadde sikusa abantu abanambudde mu malwaliro zebaŋŋamba bugambi tokwata ku bbiru y'eddwaliro doni yakulemberamu bbiru y'eddwaliro sente zonna zaniza gy'oli nti gyendi nti kale tookiriryolizi yeeyo Lugonvu omwana wa taata embeera gy'ayitamu agenza akuba ku matu ebigambo bibadde bingi ku mikutu emigattabantu nga bagenda bagamba nti embeera gy'alimu ate embi nnyo ddala abamu baadde batandise n'okuvaayo nga bamubika ekyabadde kyeraliikiriza ab'emikwano nga bagamba nti omusajja ate ki ekimugye mu budde wabula Lugonvu agamba nti embeera gy'alimu olwaleero yeewulirira ddala nti kati obulamu bukomeddewo ddala n'anenya nnyo ate abo ababadde bamubika olw'ensonga y'okuba nti basaasaanya amawulire agatali matuufu basaasaanya amawulire agakanga abantu kubanga abantu bangi bw'obeera eyo n'owulira nti Lugonvu yafudde oyinza obutasigala kyekimu naddala kw'abo ababadde bamwagaliza ebirungi wabula asekeredde nnyo n'abo ababadde bamulagiridde amasaba ag'enjawulo nti bwe yafunamu embeera eyo afunye essimu ezisukka 20 nga buli omu amulagirira essabo nti gendako ewa jjajja gundi y'asinga okukola obwo obulwadde obukuluma tebuli bwokka buteekwa okubaamu eddogo abakubiriza okunywerera ku Katonda si buli kizibu ky'onoofuna nti olina kuddukira mu ssabo gy'olina okukimalira tulowoozenga nnyo nti ne Katonda akola ate waliwo ebijja era nga Mukama alina ensonga ze lwaki abireese n'olwekyo tulemeye kwemaliranga mu masabo nti buli kazibu akakwatako misinde kugenda kweraguza.